Abantu ab'enjawulo bakedde kwetaba mu kusaba okutegekeddwa ku kkanisa y'omutukuvu Paulo Namirembe okubaawo ng'abajulizi nga Jeremiah Ntambi ne mwanamunne Grace Nampeereza balagaana mu bufumbo obutukuvu. Okusaba kuno kukulembeddwamu Reverend Samuel Muwonge era bw'abadde ayigiriza asabye abafumbo okutwala obufumbo ng'ekintu eky'omuwendo kubanga kino kirabo okuva eri Katonda ekitafunika buli omu. Katikkiro Charles Peter Mayiga asinzidde mu kusaba kuno n'ategeeza nti ekisinze okuttata n'obufumbo ensangi zino be bantu abeesambye empisa ez'obuntubulamu ne bayigirira emize egitagumiikirizikika era wano Katikkiro n'okoddeyo abaami abaweebula bakyala baabwe mu lujjudde lw'abantu. Omusajja omuntu mulamu tanyumya ku mukyala we ebirungi oba ebibi naddala ebibi. Waliwo ne bempulira ennaku zino abantu bebandibadde balabirako nga bali awo banyumya ku bakyala baabwe. Mukyala wo olina okumulwanirira mu buli mbeera. Tokkirizanga bakwano b'okukola bibooziboozi ku mukyala wo. Bw'obeera omuntu mulamu tokkiriza bintu ebyo. Era abawala ennaku zino kyava batya abalenzi. Kuba abalenzi bagendeyo mu bibaalabaala ne banywa emyenga n'okunyumya ku bakyala baabwe. Mukuumaddamula mu ngeri emu yennyamidde olw'engeri abakyala gye basuuliridde obuvunaanyizibwa bwabwe mu maka kyayogeddeko ng'ekimu ku bisinze okutta enkolagana y'abafumbo. Obunene bw'ennyumba si bwe bugifuula amaka. Muyinza okusula mu nnyumba nga nnene nga lutikko ero naye nga si maka, kizimbe buzimbe. Amaka awaka nga wayonjo nga wasikiriza Jeremiah okudda akawungeezi nga wategekeddwa bulungi, si kuzaala baana nappi n'azisanga awo bintuntu emmere esiridde. Omuntu mulamu omukyala afuula ennyumba mwe basula amaka. Okusaba kuno kwetabiddwako ebikonge okuva mu Bwakabaka okuli Namasole Margaret Siwoza, n'alinnya Agnes Nabaloga, n'alinnya Sara Kagere, Minisita wa Kabaka Mbezi avunaanyizibwa ku by'obulimi n'obwegassi Oweekitiibwa Hajjamis Kakomo, Meya wa Lubaga Oweekitiibwa Joyce Juliet Nabbosa Ssebuggwawo, ssaako n'abakukunavu abalala bangi. Ensangi zino abantu bangi bayita mu kusoomozebwa okutali kumu mu bulamu obwa bulijjo mwe bawangaalira era Katikkiro asinzidde mu kitambiro kya mmisa eyimbiddwa mu Ekereziya y'Omutuukirivu Augustine e Makerere n'ategeeza nti engeri yokka abantu gye basobola okuvuunuka ebizibu bino ebibalumbagana entakera kwe kutema empenda mu ngeri ennungamu ezisobola okubatuusa ku buwanguzi. And the difference between success and failure is really the difference between those who are able to take decisions when it matters and those who fail to take decisions. That's what really determines how successful we turn out to be in life. Generally, life isn't a smooth ride. That's not how life is. It will bring challenges in your faces, and it depends on how you handle the challenges that determines whether you're going to be successful at whatever you're going to be doing. Mu kitambiro kya mmisa kino abagole Isaac Posiano Musmenta ne mwanamunne Catherine Kansiime mwe bagattiddwa mu bufumbo obutukuvu era mmisa ekulembeddwamu omwepiskopi essaza ly'Ekereziya e Luweero Bishop Paul Ssemwogerere. Bishop Paul Ssemwogerere asinzidde wano n'asaba abafumbo okukomya omuze ogw'okwenobyanobya olutatadde. These men and women who are married and have been together for some time have come to give you good example. We need examples. So when the others are telling it is not possible, God is pointing to him and her, it is possible. Oluvannyuma nga mmisa ewedde abagole bano basembezza abagenyi baabwe. Ani Walukatamba, BBS Telefayina ageesigika.